kirizo bagano mugambo badde nguli anga mukasaidia muntu yesa manyanga tutandike nduru tigulo gwali musango okwegamati oyino kunyonyola lwaki woli lwaki oli mugwango oyino kunyonyola lwaki ofunye mugwango oyino kunyonyola lwaki wakomyewo oyino kunyonyola lwaki bakusanze ngo tamala ne zubedo oyino kunyonyola lwaki kwegamba ensonga kwai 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 nasoka nekitwala nga ekyokusanga naye nagenda okulaba ng'ensi erabika ennaku bwannanyini mbadde njogera n'olukumu wali nga tusanga naŋŋamba nti ate si ffe ffekka fe abali wano tulina be tukiikiridde eyo bino ebibuzo naffe babitubuuza buuze ne banya o nina okubaako byekola ki byenziramu n'olwekyo bannange ndi wano tuve mbyomugambo kukubatira ku social media nsaba muko omukisa ekigambo okimbuze butereevu nange kikuddemu buki butereevu okitambuze ngo gamba ekyo eyakiŋŋamba ekyokubiri nsaba mumanye amaanyi ga kamera zemulina kamera yamwe eringa sasi oba eringa mundu nenanyini kwata mundu bwatatwiga nerikuba omuntu talina maanyi gasobola kugamba nti sasi kandi sikemwadde mwakoleki awone n'olwekyo tuzikozese bulungi tuzikozese bulungi nga mukyazikutte naffe abalina microphone naffe bwe tuli oluusi oyinza okuyimba kuluka ekigambo kyo olimba ne lulanda olumu ne luta bizinensi ze olumu ne lukola ki oni yakuyimbi nammwe enjawulo bwetyo tewali njawulo naffe lwekyo mbadde mbasaba okozesenga bulungi cameras abamu tumanye okupanda olinga ng'otogeddeko ekigambo naye ate ogenola ku omwana wunye ng'akaaba bya ddala omwana gwe wazaala ng'akaaba bya ddala nze nalina kawala kange nga kajja ne kakaaba kalina omwaka omu I'm going to go to the house. Kubanga namba gye nkugambye tosobola gamba tugitwalire munno so yonnawa naye tosobola wadde okufuna enju atali musisa nekyo ndiyo mu mateeka naye nga wano wesinga okwagala eri abato bagende bakole emyaka naye nze ndi wano kyaddondo ndi mutuuze bungereza naye emyaka gyange mpulira bulungi nga ndita nakikola ogambye oyina yamaka ninayamaka wesula wembeera ne famiry emirundi simapangise siki agula ekyo saali kyagale kukyogera ku kamera naye amaka gyegali lwakuba eritogula ngaeno esasula mpola sisitimu yaffe tebakozesa nyo kati bagiyita mogejingo esasula mpola tebitunga byaffe banga awenyini kati nini nsaba ojjewo nga tona dakuzobera ojjewo ekintu kibadde kigambibwa nti olina emirimu wafuna ddala n'emirimu eyongeza olina emirimu gyobadde okolakola kiveewo lomuthemi oyongere n'eshami mukyagata obadde olina emirimu mubanga lyobadde yi waliwo emirimu gyobadde okwasaako engalo nga wafuna olwedde bera straight obabuulire kibungereza ofunyeyo koko mulimukibaita ekyeyo omuntu akulimbanga nti osobola okumala ebungereza emyezi ebiri nga tokola mpozi nga tolina bikola oba tolina ezo opapula kikola ki kyekyo kisoboka wa pamit tolina that resident pamit oba tokola ki niyimbadde enkola emyezi n'okuva ne ku mwana n'abaana bange bakola nti ekyo kijja tutwala mu mboozi mpanvu naye omungereza okubala buli muntu olina okuba nti okola tosobola kubeera mu eri ensi nga tokola wabula gwe weesalirawo okola ki kati ebijja tutwala mu sisitimu nyingi naye nga kizibu nnyo ng'oli na famiry n'otakola okera neweebakutulo emyezi mukaaga ekitundu ky'omwaka nga usirip andiweekaapo andiit andisirip so saagala kulimba mbadde era nebyenkwasaganya
Bantu,
najja ku stage twali go twinza kuwa iliza to mulabi bundi daka swaka twali aka swaka chupa kuba wali we yarwani otherwise wali yo so to twinza kuwa iliza bantu nti abantu bamu fuma nduka nzi kitu chipo lati chiri iranga muna chikira nti kwai tandoze nakunga pili nange nonya so bidi byali bya kude mabega nga chiberawo bakwandi kuchajira wali we bigambe ekyo kubiri esonga zo kwala family bwe Tosubira tupanga runa kumbo, kujia kwa mwotite. Norecho, mchanto wa nikuwe lupa lupa la famile, kujia hapi na wega nga chikula, chikula, sabila mkama kutini. Uzi za mbanga ni ndamara yo wati, ni wati kwa kumbo. Mwosarawe mwoko mewa. Mwosarawe mwoko mewa. Wena gende uwe, nina soka na manyati, njia chukwa na mwoti sisatu. Nilango mkambo kuta msaorome na kwa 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 Itasumuka. Jenja karo banyo nyoranti. Mufamile yangi. Na ina family ya vana mukana. Six people. Nga mugata konze no mchara. Nima atumunana. Kukua atakani. Nenga mba atumunana zenze kea liyake nzeke mungereza. Mchala ito hata mwananga kutuwa mwana kugenda Dubai. Genda South Africa. Nenge mungereza kutuwa Katingo kutwala omuntu alaye komulekeyo n'abaana mukaaga nga si kyabuzi nga bakiri basaana mwaka banga eri nsi ndala nga bwolaba Uganda eri nsi ndala ekyalo nga bagamba nti ono makindi nabo babiyita bulala omwana okumanya nti iri dduka eno baasi eno train naino okuba okuguli muteke mu ssomero mulutwaliro kino bakikolayo batisona ino okuba okudde ekiba kintu kitwalidde emyezi mukaaga olwozi naye paka lwenda benti basitolinze buli omu ategedde neŋŋamba kati baana emukumye ekkali kati kanze ye uganda tenkwa seremedi uganda era babatumidde kubanga baperekeddeko bulungi nnyo ne bantusa ku kisaawe paka o ayen skini mwagala nnyo naye simusinkanangako naye mulaba Alien skin ni mwagala nnyo nnyo. Ya, kubanga. Kaneno kwa mtu. Ok, ya kama bantu wita kwa jesu kwa hiyo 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 kwa hiy